mulabe wa Adonai TV tukulamusiza nnyo akanguzi kona kula lero tunakula mukaga ngabulije sawa 2 zenyini twatuse ne program yo esole mukula dukale walaba omwanjuzi ndi kasato Godfrey atenga nkutegeza bulijjo nti okutula mu program eno okuberanga ene kola makuru ene tutambulyanga bitujeetaaga tulina okubanga omusumba mwali mu studio nakamuzi kona kula lero kansabenga sina bagenda maso atubuzeeko nate tweyongere mu maaso wa mbalamusiza mwenna mukama wa Yesu Kristo mwana katonda omulampiti omusumba eno Nyanzi salwo Israel Seeta Victoria Cathedral njagala kubalamusaako mu linnya lya mukama waffe gye muwangaalira yonna abalaba programu eno abaginyumirwa tuli mu liiso lya mukulu ewaddugale walabanga bulijjo naye tukkiriza nti ekisawo ekiri ekyokugenda mu maaso pasita tusanyusenya okulaba akanguzi kona kula leero mukama mulungi luweero luweero akasana akabadde era nga wano ndowooza tetunafuna nkuba ffe luweero twafuna omusana kuva mu gw'omunaana kyenkana kuba mu gw'omunaana mwatonyamu obule butono ne weza nga tekyuse manye ekiro okutonya nekisigala nga eggulu kalu nga nebugumuwerere nga likyajja lingi ate nga matono si tetufunyeeyo kuva mu gw'omunaana tufunyeeyo kire kati mu gw'omwenda tiyadda mu kutonya nga tulaba bire okutuuka essaala leero naye tuli mu kufukirira ffe abasobola kakugambye bwe nti abasobola okulima abaagala okulima oba okusinziira ku programu yaffe abamalirivu wewaawo era bw'otuukayo ewo wojja olaba ekyalo olaba ng'ensi nkalu mwanyi zikaze ebitooke bikaze naye ffe tukyalina green olw'ensonga nti tulwanyisa omusana tubadde tetunnaba kwetegekera bulungi irrigation watu wadde tulina bingi ebyokkola nga tugamba nti tujja gikola maasaawo naye twafunye olw'okuba nti omusana gwatufaataganyiza netufuna mukama n'atuwa ekisa netufuna amazzi ag'ensulo wemugasena nemujja nemusikirira amazzi nga somba mu mailo kilomita 5 kyenkana wakati w'ennya ne 5 olunaku osomba kyenkana ki katubale olunaku nyinza okuddayo emirundi ng'etaano nga tutute ocean 10-10 ocean 10 zilita 10 lita omutwalo gumu kitegeeza ofukirira lita emitwalo etaano n'ofukirira ku paati gy'ofukiridde enkyano otandikiraawo kati ennaku zemmalayo tuba mu kusomba mazzi olw'okulwanyisa nti tulwanyise akasana kano kati eri eruweero bagamba kyekyeya kyayo yensonga lwaki kiruddeko kimala emyaka etaano mbu oluusi nekijja si kya buli mwaka kubanga kati emyaka era egisoose tubadde tetulina kyeya nga waliwo omwaka omusana ogulinnoma ogwa januari ate nga namwe mutonyamu ebiro bibiri ati se ebivubiriza ennimiro ne mu gwokubiri netonyamu kati mu gwokusatu netandikira ddala nti ate era enkuba bwejjanga etonya okutuuka mu December ne mu January nemufunamu ebiro bibiri ensi eba nnungi naye kati nesubirikazi awantu awalala nesubirikazi kati ndowooza kubya irrigation mwaka gujja kufuna amazzi n'ebirala kubanga obulimi bwetaagamu irrigation netutatunuulira ggulu lyokka kati ekigambo kikwanagana n'emwanyi mwanyi tejja kukala tejja kufiira ddala n'ezo ze tugamba ezikaze tezikaze miti naye ebikola biyise n'obumwanyi obubaddeko oba bumuli nabwo bukoze butya buyise kitegeeza nti sizoni y'omuggu omwenda luweero banoga mu gw'omwenda tibajja kufuna mwanyi olina okulabika nti ofuna amazzi kano akamuli akamulisiza kuba nsirooza nti nana okumulisa zaamulisa kale we zaamulisamulisaako naye businga buyiise kubanga tezirina mazzi ate tibeerigeeti nze nkiraba bulungi nnyo kati ffe tugezaako okwerigeeti nga tukuume akamuli kali akaamulisa obusekere buli bubeere nga tebuyiika ate nga kyekijja okuwa amakungula amalungi kyekikuwa amakungula amalungi gy'ogenda wewaawo kati tuba twetaaga amazzi era ekyo gavumenti ebadde ekyogerako mu ekitongole ekirimi irrigation nkulu nnyo funa zidamu n'ebirala nze singa nafuna dda naye nakwataganya bingi mala okubiggusa then olabike nga otandika ekiri kya irrigation omulimu gw'omugwebali eddala omulimu gutambula
kutambula lakubati kukoya kati mkisela chinecho msana. Yes. Uko ubabu nji nyo, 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 nye chikende wala. Kwa gamba, obadu oyogira. Nga nkuba kafana nyimu programu jitu iseko. Ngo gamba nti bulichinti chone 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 cha muendo. Ekigambo ekyo kikulu nnyo mwamika sato ozeyo. Ozeyo ku muendo. Era nkulabye ngo nsima nsima. Ng'oyagala kunziza yuko. Oyagala kunziza yuko muendo. Buli kintu kyonna mwamika sato kya muendo. Yes. Era nakoze statement yange jo. Bwe nabadde nkoye bulungi nga n'omugongo gunkutuse. Kuba motoka. Ekuba. Ekuba. Lole. Kakati ne ngamba nti yes. Omuendo guno munene. Nakaleka kanene. Chitegeza ati waliwe tulaga iwanene. Yes. Akati buli omuendo le guitiri o mnene, uluwe biyo biyo okola, nama kungula gaba manene. Oh, yes. Gaba manene. Na inga titunaba kugenda nyo kumuendo, nyo nyo nebi, nalabia tugendo kugenda kumuamika sato. Yes, sebo. Obuzibu buli wa nga tuchayo gila kumuendo, omutawa na kwe guno, titu waga loko gila kukukola. Yes, sebo. Haba ntubakoze bati ya, ochimanyi tibuli mtu wali akola, nange ne itakola, na inga teli yela abakozi. Soti tujaga na muntu atandise kubanga nange neita ndoza nti nkola naye ate sagala nematize kwecho choliko kwecho chindiko yes kubanga obo chali kwecho choliko no ulira yaba nene no ulira yaba nene then ekibuzo kiganti batu kawe batya kakati nze nsonga enkuru yenu nti omuntu atandike oh yes omuntu atandike naye nga tuogera kukutandika okukola kubanga mkama hizo tu ikisane tukogera kwenye abantu abasinga ebintu enkola yaabwe nze ntera kiita fagali fagali simanyo bo ine chikabe kyacho inzo kozesa kumalaga kola okumalaga kola niwe biba bibiye nga amalaga kola yes na atanyiriza mulimo abaganda bayino lugero luga abantu nsibambi edibya mutere obadolu manyi edibya mutere kwa simutege simumanyi mutere eh mutere to mumanyi oyogera bo gezi ntye edibya mutere mutere si jaga manyezo kubogera ku mpewo ni baganti ina ipasa to manyi bulonji na ye mutere gwendoza anti ye muwogo musale okukalirira oba matoka masale matoke baganika yes kati kwebye bibili kwe kuli mutere na ye ndoza muwogo kwandi engeri jo mu baga wata ni baganika ku musana yes oba muwogo ye mutere kati yoyo muwogo gwe basaze gwe bayita mutere kati simanyo bedda ba mutundanga nga bamusibye mu ndagala kati chakanti nsibambi edibya mutere kujaula ngo no atunda gwa gugu tunda nga kwetu tunda nenge tuli wali sibye bubi akati abantu bayine nsibambi yes abantu ebintu byabwe ne bitakwatayo ne nakole ekintu bogende ruwero enti abantu bayine bibanja yes nabalala amataka gabwe bagatunze nga balowooza nti tigava mu senti ndi wakalu wakala omugaga najja iyo omugaga natunulawo natunulira ttaka nagula kati omuntu nate kuba mutiba naganda yono omuntu avudde mu kibuga na parking ali moroka lwachagula ekyange lwachachagadde okwagala oko kutegeera oba nkwenti ekyokulabirako tukankuwe kino oika singo bango dating omwalango yagala kumwasa yesebo nindo bira ngo mwe kuba kubo bamulunjo basimulunji soko leke byempisa nachi tukatwogere ku bulunji akati obo chamu ekuba kubanula baba saji aba kusinge bay yes ngabaze bamuwalirira ngabaze bamuwalirira gukolotia manya manya ntikati ntayina waka akati gworaba omuntu akusinga sente yes akusinga okunyirira ayagala kugula chintu cho gutosobola kuzula nti chintu kino chintu nda cha bay yes. Na yenga ekibatunza ensibambi eno jetwogeddeko ensibambi edibya mutere. Yes. Nti tibamanyi nkola ya bintu. Kakati n'otunuulira ettaka limaze emyaka abiri, myaka 15. Tibali limanga kuba ti bakozesa kakumbi. Tayisanga mtu akita. Akakumbi kagenda inchi ekinene nnyo nnyo ata. Yes. Mfuna ettaka lyetaaga kuyisa mtu akita. Ekube kuvunika eriwe. Ekube kuvunika eri fule bweti. Onfuna njifuna bulungi ettaka lino lisobola okunywa amazzi bulungi ate n'obujimu buli obuli wansabu fule budde waggulu yes onfuna nakati ye n'asimba awo simbira oluusi wakasimbirawo emyaka 20 oba 15 nawe oba jajjaawo asikirawo busikizi yali asimba simba oda kakati emmere tekyabala n'ebintu tebikyakola ki onfuna lwazi waliwo n'ekiro kyala kyetukola pasta ntera nnyo kyamba limba kasooli baligamba abalimi
nti botema note kama ensigo no mana okola ki nokube bomba nero gino kula banga kasoli ageno kuvayo bwati ero rusi aha ero rwero bibakola kakati kasoli no navayo ngamba yaba ya enkuba bwebeto nyenyageza ako kubala kubanga takali chalito wali chali virgin yes lina calcium narwana nenga tasobola kuwa chali kuwade nti singa walese tractor ochitegede bulunye nefuku etake eryo nelizika kasoli obuli munwe kujja kuvaka eminwe esatu obabuli kikolo atage jenya asobola okukua akati yes. Nebakole nimeyo bali mapiga twende chiyumba waluwe chila chinjalo koze sati chumba chiyumba nagu ateluge ina mula mti bakututi chiyumba nagu na hiba bakula piga tuende baine waluwe chila chigamba lukua kwa hiba ba no tuluri do mtu waze kuli kati waluwa mlinano wangu muku chuma ya gula wei kakumi ya wali chuma ya wali chuma mbani yes. Ya ndibanganti awabaku zeu waluwa mgaga yali asera sera ngabulika jigaba mino ni kumi kumanga elikulu gudo yes kati na ngendo banku pila simu ya guzeu na yeche chino chia kola nga licha halitale simanyi ya musomela business na duke msine na angende kawana na lete bitoke ebitoke moro kane bileta nebi wawo ngatana sawa tanda kabala katonda wange mfuna akati nebali okabamuga nti haa ato ebitoke ndoza wakoze nsobye ade bigenda kalira wana kakati chiya ino kola che chino kwe kudira na teka kaba kozi nebasima simo obunya mutale muli obunya wande bado ba mwogo obunya ata teka mu buno butoko butono yes anga echinya yali badasi mafuti 3 ku 3 oba 3 ku 2 kitundu eche bitoke yes nti ekitoke chino bwekibanga kiri wagazi kisooka ne kiriira omwo kuba mirandi yajibati ginatambula nkiraba kati ye nasima bwa muwogo kati mu mangu nyonga na mangu nya asobola kuteeka mu buno obutoke kati obutoke buli mutale tu bonoleta bombo bufuire nawo bufira hati dagala lijja bwocha kuba bukyali buto echo kubiri ne time joleta demo bitoke kakati chie chitoke chiwazawa zako, ero obusinga bwa amera, kubacho chitoke. Yes. Na yebu, obusinga bufiri demutaka. Kati? Ate, mulimu yebi konge. Na, olima lusuku. Awe njini nyupasa wembalino kujia. Nti kwa gamba, tuge na natu, orumwe chitu tachibachimu. Nena nengati, bosenti kunu wini nao, ndoza nja kuluwa okusimbe bitoke, atenga bibi andese. Kati enkonge zino zijja kunduisa nze kansimbe bitoke. Kati ogenda kola omulimu omubi kubanga olusuku lugenda kubeera mu enkonge nyingi. Terujja kunyirira, yes. Terujja kunyuma. N'abaluyita mu enkonge zijja bakuba n'ekirala. Ennimiro erabika mu biteraga bulimi. Nkiraba. Kakati n'okozesa ekyo ebitoke bino bitavaayo bulungi. Oluusi nekikulemerera. Nze nina muliraanwa wange nasanga alimye mwanyi. Nazisangawo nga nkulu mwana. Yate akulira ni dedele wa. Naye bwo tunulire zange nezizi zange za muri size zeti zinaba. Alinga yali mya bine bimwanyi byajja mutale. Naye nga mwanyi zezi mu kubana waluoze yayongera muko na mujja ke mitinge esa tunenji simba ke wa. Wange za muri siza. Ezizi kyali. Ezizi kyali wansi no bulala bwafa. Kakati bwe yasima obunya buno boyogedde ko bwa mwogo. Okitegede bulo yes. Nyinyi. Kakati mwanyi neta bana kabavu. Mwanyi ugisimira ekinyanga kya kitoke. Biri kitundu biri kitundu. Nozi kamwetaka bobo inobusa oba ogenda kusimbisa biji musa yes kakati omumwanyi guno boguteka mutaka lino liwazizam nti enkuba bwetonya eri wasigala wachali amazi kubanga wagonvu tigadu sobudu sinega kulukuta ko kulukusa tigadu sobudu ate jukira kati nze nakozesa tractor now atebo malo kumecho Nole bobozi kitakali nole kawengeri yogu bafu. Yes. Ekirimi nechiba wakati nga kirimu wansinsimu. Nga chiri, aha. Akati ntie kubabu yeto nye reka mwe bitaba. Nchiraba. Mfuna. Kakati botu kataimu yoku erigetinga. Nti ngokoze sakani enu. Amazi ogafuka wali negeko. Mchinya. Mchinya wali negabe. Negari gama nukule gama yes. Negabe na weda chike. Wabili emunga kaka mpola. Negata sasana. Kakati alimu kufukirira. Tufukirira. Na yama zigafukiri la gasi lanti gaita kwa wisi. Kuwange chiri mechiri waguru. Kuwange chiri mechiri waguru. Nchiraba. Kati umumu anyitigunyu wakukakuru kutabukuru kusine gutanywa.
Pasta nze ndowooza. Ndi kwegamba twetaaga wetazi. Actually na abantu babuuza ekibuuzo luli bwe nayitako eyo ne tuyitamu mu nnima. Ne banga nti tweka twadduka mu speed. Kubanga ati ebyo nena byoyogerako. Kugamba somo ly'amaanyi era tumanyi. Kati tuyina ekizibu nti olumu tetumanyi. Yes. Anti akati kyenkugambye nti abantu abasinga bali mu spiriti eno gye bagiyita ani. Lijiwe erinnya. Nze twakiyise fagali fagali. Jiwa kali. Lwaki omuntu teyeebuuza nga tonnakola kintu? Yes. Kubanga buli kintu kyonna kiriko abamanyi baakyo. Bukyatubeera mu pulogulaamu eno nga twogera na kibaki bameka abatwebuuzizzaako abatuwandiikiddewo abatukubidde amasimu. Ate wali. Okitegedde kyekugamba. Bwozi ate abali ebweru. Kakati bwe buzibu obwo. Tu, oyinza ffe obutatwebuuzaako ne gundi tulina ba agriculture buli district. Yes. Bateekawo mulimisa. Mukyaze omuweeyo 15 oba 2. Ojo mugambe nti njagala kulima mwanyi naye nkoze ntya. Ajja kujja kuba gwe mulimo gwe ku district. Era bamusasula omusaala lwakubeera gwe omulimi. Muyite njagala kusimba bitooke kinkole ntya. Tuleke kwemalirira. Olambula omuntu gw'olabye omumanyi. Yes. Omulimi omulungi omulambula omukyalire. Kwegamba, wagamba luli. Ndowooza yaffe yetusumbuwera. Nti nzija nendabanga okoze ekintu kirungi nnyo pasta. Naye ate ne nkwesamba. Kati nakukyawa bukyayo oluusi. Yes, ne ndowooza nti obuyinza obutanyamba. Mu pulogulaamu zaffe eziwedde nzijukira oba erebere, teri mugagga ayakola kintu atayagala kuyamba mulala. Yes. Era bw'abaayo tali si mugagga n'okwavu bw'aba azina n'okwavula ajja kwavula. Kubanga omuntu kyali kyayogera. Ayamba okusinza kyali. Anti kyekyo kyali kyafuluma, omuntu kyali kyafuluma. Gwali owulidde omugagga ng'ayogera bwavu? Anedda so. Omanyi obwavu obwavu nga mugagga? Era bw'owulira enjogera y'omuntu ng'ayogera ku bwavu ng'omanya nti era mwavu. Kubanga ekyo kyali mwavu. N'omugagga ayogera bugagga. Kati buli lw'ogenda ku muntu nga mulimi. Yes. Nga mulimi mulungi. Tebakulima aho tayinza okukuma amagezi. Tekiriiyo. Kati abantu tuleke kulowooza nti twewonye ettaka eritalina kye likola oba eritalikyali ggimu. Oli yakola statement oba yakola statement agamba nti nze ettaka liri bampe ssente n'okungasa teringasa. Oyinza otya okugamba ekyobugagga essente ze zitakugasa. Mwami Kasato essente ze zikugasa wabula assets ze zikugasa. Yes. Ky'ekyobugagga. Ebipapula si kyabugagga ebipapula aba ebikuwadde bifuumuuke. Era ebipapula tubinoonya bituyamba okututuusa ku bugagga. Nze yendowooza yange. Simanyi oba ndowooza bukyamu. Tunoonya ebipapula bino. Ebipapula bino. Bituyamba okutuusa ku bugagga. Ebikozesebwa okututuusa ku bye twagala. Ebipapula bikozesebwa bitutuuke ku bye twagala eby'obugagga bwaffe. Era omuntu alina ssente mu banka ng'alina ssente zokka si mugagga. Wabula omuntu akoze ebintu ye mugagga. Kakati ekyobugagga ekisooka wano ttaka. Kyekisinga obukulu. Kyekisinga. Naye omuntu n'atunda ettaka naga teringasa. Ate ng'omulaba nti muntu mukulu. Kakati bye twogedde kuwa n'ebyokulima. Omuntu oyagala kulima sooka weebuuze ku bamanyi. Leka kola magezi go. Yes. Onfuna. Tiwali muntu amanyi buli muntu omuntu ayigira ku munne. Bakuyambe ekyokukola. Kakati ajja kubibeeramu abibeeremu abirimerime adduke. Agaye nti akulima kwagala. Obikoowa. Obikoowa. Ettaka lino bw'oba toli naddala nga lirimu akaserengeta akatontono akalisilanting. Amazzi gagenda kuyita ku bisenge kuba ne bwe neetonye nyingi. Ejja kulukuta nga teyingidde kubanga ettaka tewaligonza. Yes. Okitegedde bulungi nnyo. Nkifuna. Ky'ovula abantu n'emmwanyi zennyini bw'oba omaze ozirima buli myaka 3 kabalamu. Oh, so si luli olukabala olwasuka olwatrakita n'okuma. Olwatrakita. Damu ofuna abakabazi abalungi bakabale. Nkiraba bulungi nnyo. Kati emirandira gino giddemu gisimbe kubanga yugwa mu mwanyi gunywera kungulu. Era gukola ekyangwe. Oyinza okusanga nga gwaliriddewo ekyangwe gulina obulandira bungi nnyo naye busibagala n'ekibanga ekyangwe nga ya white. Yes. Buli lw'okabala emmwanyi. Emmwanyi bw'osimawo nga wayiseewo emwezi gumu ojja kusangayo ekyangwe ekyeru. Kitegeeza ki nti yatonze emirandira emito. Emmwanyi gyekoma okutonda emirandira emito gyekoma okumulisa. Luno olw'enkabala luno mba sigikosezza. Anti era ojja kusangamu mikadde kadde. Oh yes. Kati emikadde tegijjakola kimuli. Mba ngiyamba okuleeta emito. Oba ogiyamba okuleeta emito ate terwawo okuleeta. Kifuna. Kakati enkuba olutonya enywa mangu. Kubanga yeenywera ku ngulu olulandira olwo olutoolo lwe lunywa. Wano n'emulisa n'ekola green ekikoola.
So si kugamba nti wala wala ko buwazi wazikungu. Abantu oba lusuku oba mwanyi bazireka mu muddo. Ogogo guli guwa. Yes. Omuddo ogwo gye gukoma okukula n'okumyuka gulina obutwa. Kyobulamu nti ekirime ekyo bwe gumyuka nga n'ekirime kimyuka. Gye kukula eno? Ee. Kyebagamba kusula ensigo? Nga n'ekirime kimyuka. Kubanga gwe omuddo amakulu ekikuleeta bwe guba gugenda okusuula ensigo. Yes. Guba gulwana n'ekirime kino kireme okulemesa abaana baagwo. Nfuna. Kati bwe guba gugenda okumulisa ogusuula guyiwa butwa. Gusobola okutta ekirime kino. In fact era tegusaaga. Singa ogulekamu era ekirime kijja kufa. Gwetaasiza gulina okutta kiri nagubeerewo. Abaana baagwo babeerewo bakule. Yes. Okitegeere bulungi. Kati ogenda okulaba ng'emirimu emyuse. Kakati jjukira wadde enkupa ebadde etonya naye nga walekamu omuddo. Ebeera myufu tenyirira. Yes. Kakati ne bw'ona ogulima ng'omusana guweddeyo. Era ennimiro ejja kuyisibwa bubi gy'osanga nga yakaze. Kubanga tewagikuuma nga temuli muddo. Ennimiro yonna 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 oba lusuku oba mwanyi olina kubikuuma nga temuli muddo. Si kwewoleza nti omanyi nkuba ennaku zino etonya nnyo. Etonya nnyo omuddo ogwo olina ogulwanyisa oba butwa. Yes. Ogulwana na kirime gukiggyewo gusobole okwegazaanya. Gwe muddo. Kakati era tebagutta. N'osanga ng'omuddo guzise olina mukasana nga katandise bakuyita kukambula. N'atandika okukambula. Nti anti munnange twetegekera kasana kano tujjamu omuddo. Bikonzi yakimanyi mu magezi ge. Nti bw'ogulima mu nkuba omuddo guno gw'olima gwe gudda. Yes. Onfuna? Nkifuna bulungi. Kati ayagala agulime mukasana. Atu emyezi egyo ebiri oba gumu nga tewali muddo. Weena alowooza nti ennimiro yagirongoosa. Naye nga ennimiro wagitta dda mu nkuba nga togyemu muddo. Okitegere kye. Kati mbuuza ekibuuzo pasita. Kyetaaga n'entandika kulima mu nkuba. Olina okubanga mu nkuba ogulwanyisa. Two. Yes. Bwe nagenda e Luweero waliwo omwami omu yangamba nti omuddo gwe Luweero mungi. Enkuba kasita etonya. Gumira. Ne mugamba nti yes mungi naye omuddo bw'ogulwanyisa. Yes. Gutuuka ekiseera ng'ensigo ziweddeyo. Era ne gutandika okumera nga gwa lumagamaga wadde enkuba etonya. Kakati olina gulwanyisa n'otaguganya kusuula nsigo. Ekyo nakirabako e Luweero eyo. Olina gulwanyisa. Bwe gusuula ensigo nga gweyongera obungi. Naye singa ogulwanyisa bw'obanga ofuuyira bufuuyizi na bomba bwe guba gwakamera bwe guti nga tegunasuula nsigo gufuuwe. Ensigo endala ejjo gifuuwe. Omuddo guno nze ngwewuunya. Gumanyi okwerekayo. Ne gusooka gugabako. Ensigo y'omuddo tefa. Eriizo okulaba butaka sizoni ssatu. Ne gusooka gumezaako egumu omulala ne gulinda. N'olwanyisa ogwo omulala ne guvaayo. Omulala ne guvaayo. Gwali okyebuziza kubanga ekyo nze si tebakinsomesa busomesa. Yes. Naye mbadde nkiraba experience gye nnyina mu nnimiro nti omuddo gwe nnafuyidde nga muto sizoni neggwe n'omulala ne gujja nga muto kati omulala guvudde wa. Gwerekayo guno gumala okula ate. Kwanga gwandifudde lumu ne gwali badde gufalumu. Nkiraba. Kakati awo olina gulwanyisa n'ogulwanyisa ekivaamu ng'ensigo egwayo mu ttaka. Ate okumanya nti era omuddo gwerekayo. Kati singa okabalawo n'okyusa bw'oti ate nga gumera mangu. Gulinga ogugamba nti eri osiseeyo ensigo endala. Kakati gwe ky'olina okukola kwe kulwana mpaka ng'ensigo gimaze mu ttaka. Otuuka nga eweddeyo. Kakati ekirimu ogenda kikuuma nga kirungi era kigenda kuwa buli kaseera. Paso bado yogera kukukola. Notabuga nti enkola yaffe yeganye ebintu byaffe okukola kugenda maaso. Enkola erifagalifagali. Kati waliwo. Kino tekiri mu bulimu bwokka bula kiri ne mu bizinensi abantu ze bakola. Tuleme kitwalira mulimi kuba abantu bonna si balimi. Yes. Ekyo tokyogeddeko kubanga ndi mulimi. Kati anti awo wembadde ŋŋambira nti kugamba fe abamu tugamba nti tulina sente ntono. Kati obuzibu bunene nzijukira mwami kasatu twakyogerako pulogulaamu endala eziwedde lwakuba nti pulogulaamu tesobola kudiba nti abajuula baba banjawulo. Esente entono Bayibuli egamba nti tofaayo gwe olw'entandikwa entono ejja kugaziwa. Teri yatandikira ku billions. Teri mugagga ali mu Kampala oba ali ludda wanga yatandikira ku billions za sente. Nakugamba nti omuntu atandikira ku sente nnyingi zifa. Aba tazisobola. Yes. Kakati abantu abeekwasa nti alina sente entono. Kyakola takimanyi. Nze nno nina obuzibu mwami kasatu. Yes. Bwe nzize nsisinkana ku level gy'ondabako eno.
nti ndi mupanzi nnyo okupanga okutali kwa buyaye omfuna noonyereza nnyo oba ntetenkanya nnyo yes naye mu kutetenkanya nenkola ebintu nga byamaanyi yes kati oli najalowooza nti pasanyaza alina sente emitirivu abamu naagatayagala zituwa n'olwanagana n'abantu nga n'omuntu bomuga nenda siina sente takkiriza yalaba oda ya bintu naga ndi alaba ebintu kakati tubadde twogera ku transformer nti ekyuma tubadde twakakisimba okimanyi yes naye bwe twagenda mbaumeme batugamba milioni 30 bikibiki bali okubajja ebiki mpapula ebintu bifana ku ebintu ne tusaba ne batugamba birwawo naye mu kunoonyereza okuwanvu okutuusa twafunye gye batunda transformer ate nga nabo bebagabira umeme yes kakati bwe ŋŋenze eyo ngisasuddeko Mfuna? Nchifuna. Kumbanga bagenda kula nkole yangi. So mugende damu factory? Sanze, tugende damu factory. Yetu sanze yonga guni indala, sije tuagala. Echika chayu? Echika. Yes. Ne guondi. Amanyi gayu. Amanyi gama sanyalazi. Gama sanyalazi. Yes. Kakati, nti, okutete nkanyo kwa. Nti, mfuna yendala, ntualeyo. Mfuna yendala. Kakati yaba ntubalu wawo. Okumanyengeri yokutete nkanyo ekintu enchane chiguka. Kwegamba kitegeza nti n'ebimu bitulanga ebyessente nyingi singa ngezaako okunoonyereza ennyo so okunoonya okulaba ekijja mu zennina n'okola ekintu ng'oli ajja kukibalanga kyagenzeemu sente nyingi yes. Naye ngaate gwayise mu kkubo eryangu kubanga wasigalayo amakubo amangu nkifuna omfuna gano ge bakuleetera mu ttayimu eno sigeego nekye bakubali lusi kyekyo bw'okinoonyerezaako ennyo ate osobola okuyitawo ekyo nakyo kiri awo Nze nzikiriza nti sente zonna omuntu z'alina zikola omulimu. Nfuna. Naye nsibambi eno gye twayise nsibambi eri bya mutere. Yes. Nfuna. Kubanga abantu banalowooza nti ajja kozesa sente nyingi. Njagala bakwate miliyoni 200 byokka nga tibiri mu bizinensi yo. Nga bwe twayogera ku kwewola. Leka kwewola sente nyingi zisuka kutegeerako. Kwamba enfuna yo. Yes. Naye obugagga oyongerako bwongezi. Ojja weyongera ko bweyongezi okwewola mu banka si ekibiina lwaki obadde okozesa business oli mu business ya mitwa milioni 5 lwaki weyola milioni 5 sente zijja kufaako tozisobola wadde si nyingi nnyo naye gwe abadde akozesa milioni 5 tosobola 5 nyingi kwegamba ogenda noze olango ganti bange kati bwe nayongera n'engula ebintu bino mu bungi ngenda kuba nfuna kiralu anti kati ba customer okyalina batono babadde mamala w'obukadde butaano yes. Akati waliwo olutalo okufuna bakasitoma banaagula ebyobukadde ataano okitegedde bulungi nnyo nti so kasitoma era ogenda ozimba bazimbe olinga pasita agamba nti olumutu papa mu nkola yaffe ey'ebintu tutya nti nina obusobozi yadde nina yiika 10 naye nina obusobozi obubeera nga nkola yiika 3 bulungi naye nkola ebintu makubasi ne nkola yike 10 ninga sibi no tuka no kubera nga tuzisobola kubala kubanga tuzisobola kuzi managing yes. Nti olima wano waline wazika no olima wano ate waline wa okitegera bulungi nyo kakati ogendo amakungula gagenda okujja nti nimiro yetu wajiteka teka bulungi nene ninga chiva mu kitono echiva mu kitono ni wabira wo omuntu ayalima yika 5 nazikola bulungi naziwo busana azirabira nazijamo mudo nazijamo ibwakatirwa nakuno nanoge mwanyo kusinga nga goina gunene Nenga, necho choleese n'abalala. Nabira n'ekibanja, ayi n'ekibanja kinene. Naye nga kijjudde. Nze ntera okutunuulira ebibanja by'abantu. Ne ngamba nti ekiri mu kibanja kye kiri mu bwongo bwe. Ng'ekibanja kavuyo. Anti mbandi awo. Ne bangamba watermelon zikola. Ne bangamba obutunda. Ne bangamba ensujju. Kati byonna byonna njala mbirimye. Kati n'ebiwaali birimye nga bulimye ogirima paati yabyo. Ekyo tulina mutawaana ensujju zirimeko wali ne kasooli mulime wano n'ebijanjaalo birime wano ani mapaapaali galime wano naye ekibanja nga kirimu omutuba kirimu omuserere kirimu emigavu kirimu emivule kirimu mwe muli ebitooke mulimu muwogo mu lusuku lwe lumu mulimu amapaapaali yagateekamu mulimu emifene buli wamu weguli bakiitaki buli mita abagesa mukisa gwe pasta akati nosanga ngekibanja kiringe ekibira yeah n'emimwanya egirimu nga najo giringe ekiyongo jaluyongo yongo jaluyongo yongo gisuula obutabi nga bugenda bukola ki
anti bunonya omusana. Yes. Neka soli anonya omusana. Nechitoke nacho nechiwanvu nechileta akakota bichi chino nyomusana. Kakati nosange kibanja kavina ganti titu chabaza ano bintu. Seven is manchi yatukola. Nenga to muti gwange sala kutema. Tayagala kutema mu muti. Kakati oyo nabirawo nosanga nguli yalime bitoke. Yes. Na naye kubitoke biye. Kuchikolo kulike bitoke makumi ya meka. Asatu. Aleti wali chatakunga gondaga anti agomatoke gani. Kwa gena kufiru. Nungu anti ya bitoke bino bitile. Chitoko lekeke bikolo binakale. Chinene nyoba. Yes. Ofune toke dena gati. Mbanyo no nyenyo. Hako gondaga ulama matoke gani. Mbanyo firidwa. Kakati neyera bila nti ebitoke makumi ya asatu. Biondabi nywa kumaa momu. Yes. Ya bizade. Kakati mama agenda kufune toke tono. Ya. Neba na abana abazali dua. Ate bali kuchikolo chiliche ichimu. Banafue. Kakati. Teba sovula kunywa mazi gaba malaku manga bali kuchikolo kuli. Baru wanina mazi. Elabu usima osanga wimi landi na menji nyo. Chite yeah. Gizante akavu ya kari ya uansi. Banu baru wanina mazi atete gaba mala. Kakati chile itachi. Chitoke cho. Nebuta andi kwa kuleta, obutoko obutono. Na toso wakatu wala mkatali? Toso wala katu wala mkatali, tojia katu nda msendi. Nze na hebo ndate maketo keri yanga ya lima, aline bisatu. Yes. Nkote mwe gaenda gato obutoke wukumi. Ate, nze baje digula beyi kwa dunji, lida bika bulunji, emino java yu bulunji, linyirida bulunji nyo. Jite girekeka. Jite girekeka. Ate njakuru wawo, nga olusuku oruncharu kumye, luna olusuku lebata tira. Tirumarami yake satu. Ngaruwa fudida. Kakati, nse, olusuku njaduku miaka atano, miaka abili. Katoli yuwe chaira na gani ya sumbuwa. Notuka kutakange takadunji, nse mulina mulina anuwa wanga. Itaka lirimu. Na hivu utuka wali, seka no kuseka. Noga chine chicheche abao. Enya, uyinzo kugela noga nti mulimu mulimu wale. Mulimu mayembe. Walwe ya muyole taka. Walwe ya muyole taka. Na ye, ensiba ambi. Ya. Basa uluwe chizibwe chila la chetu ina. Abantu wanabu nina kuzunubaka abe chintu chimu. Ebi alo vya nina simanyo wa simanyi chididuwelo. Kwanze singa sitake la busu njueno na chini. Kuchalo sanga kaa abantu. Nga bandi sobodo wansi sobodo bawe mirimu. Na ye, hechisoke dada. Tebaga la kola uoku wanga. Ogena kwe yongelako. Weba kola murusukuru. Weba nimiro yu. Echi oku vili. Teba fila yu dada. Tebaga la kumanya kukola kukamba. Ntio bawe mirimu. Nebu sunju chechiriyo. Chama nyinyo. Kati chukwe uonyisa nyo. Nebu uero chechiriyo. Nebu inja nja jenzalwa chechiriyo. Yes. Spirit ya wavu. Tukweze tutia. Kati umutu walo uzanti wana kukolila. Wadomu wade sente agenda kugagawazi. Yes. Na yera bilanti sente za kukole dena yesi ingazi planning. Na atazunyua bunyimu wengi. Ofuna na yeja kubako chakola. Wade sente ntono. Kwa watu wakati wali hata andikila kunyinji wano. Alete mwinza kuinkana ankana. Walu waya kusoko kola. Yes. Mfuna. Kakati. Neno jichibwe chiri. Nza mkoseza sifunye mwze kane nene ya funye sente zangi. Na ya funye sente. Ate ya kusoka no kufuna sente. Ebutirivu. Hii. Omutu hapa kasa ya kusoka kufuna sente. Elabu wabamu gezi na azi planning. Hapa wamani. Kumonga yafu na kashu. Obabi, webibyo binafa, obamu sana guna ayaka, yafu nye kashu. Iye alimi. Mfuna. Na yu wuzibu, nti, ye spirit yene yobu tagala kola, jetu wagala ukogela ko, doza tujogele ko. Omule mbegu na abavubu kati wagala kola. Ne mchivuga, newa, ne mchialu. Iya. Iye nsongalu wachaba ntubavu nyo. Ela, obavu waba ntubutagala kukola. No, ogende yu, uguni noita, nzeriweru, sija yu bakozi. Ela, wano mwita tagenda kukolela. Mwenye na kuyomba buyombi. Nibu anajiange njale mwenye mwenye kujiamu na kwenkuru. Oh, anonyeza Christmas. Anonyeza Christmas. Kwa Easter. Agule mbizi, agule nyama nyingi nyo, mtu taina chali, na hiyo waka agule chilo kumi, balino mchala nubu ana, agule mbizi chilo tano, achakale kwa agenele mubala nyo mwenye. Kakati abano nye mirimu mchiselecho. Yes. Nene mwana kukoli la agenda kola bifu. Eloja kufamu ni milonga muyomba buyombi. Kwa sibi aliku. Waluwa abana nzimbaja jindi, chisoro. Yes. Abana abamu nukusuma basoma. Na ganti, agenda mu university. Kakati,
aze akole ku school fees oba ba umude school fees nebilala ya abana ne bajja ne yingo laba bakosi uyinzo kuvano omwana gupaka sisa ngavude rugundi no sanga yazimbe nyumba ndonji nyo abalanga ine duka ya ama ninge no yajja ne yetowaza ino ne asuri ladala na watu watatekwa kusula ne yetowaza ne yinga akola atenga bakozi kakati nzabe ruwero si bakozisa tibagala akola batamivu kumulimu munene oguli yao tibagala tera sina mukozi wa ruwero nako abali bajjabuli nako abali badde bajjabuli nako ngabasa be milimo kwa wejiri uwa wejiri chenga ndukubanga wejiri yes Ira kakati ne mwanyi mwezina atuka sigenda kuita beruwero tibasola kunoga babibubi haja kunogende bemunga bwaji kukusa bwaji kuloti ampoze atoba no oja kudira bana bo kuchalo nabe nabazadde bakuchawe ngabana babbo batwala ku police kwegamba obugagga obukoze atera ogena bukunguru obujeyu ngabo mu kitundu tibafunye ngabo mu kitundu tibafunye kubanga okukola tibagala bagala kuguli bajiita pulu ani pulu tebo pulu tebo babera ku pulu tebo yoka No basanga kuri ku machasa abiri bali ku pool table. Okuba biki? Basente be bakola mulimu ki? Ebintu binengeri je byafuka byakulonda kalulu. Yes. Mwami kasatu. Agamba abalonzi bayikamba kuume. Bakuma ba bakuma balonzi. Yes. Kati abalonzi tibacha abagamba ko. Ogende wa sente bengo mtu akubbi. Okuja kompozi polisi yamba yamba kwa webate li denguzi. Yeah. Na yo gamba senti unaganti mnanga atenye ze abalonzi. Bobango sivye mwana, tata weta jia kuwa kalulu. Bakulinda miaka itano kwa sajibu wako. Miaka itano. Kakati ainama geza, aine ukuchara, ainama geza ngeri jabiza nyabuati. Kati obubi nebuye siba kucharu, obuta yes. Kola nebuye siba kucharu, emize neje siba kucharu. Polisi webanja ga yejia nevaye ne kuata kuata golo za basentebe. Tumamanyi niti kulika abali menjaga. Bachimanyi. Basentebe tumamanyi niti kuchalo kulika abanyo enjaga. Bachimanyi. Na ye tumainaga galuwana gana walozi. Nabibu kuzi nabibu lese chizibu. Nabibu lese uzibu. Kakati nawe sanga nga uzibu emisango buiti lide. Yes. Kumanga banuwa kumabalonzi. Ebi ntufana kuhitu. Ndawo ulawe. Te yo polisi tetuja jige ndako na yo. Uchimanyi nchila ye chizibu chila. Uchimanyi. Ya. Kakati uzibu nebube ilawu. Na inga mafubu kati wagala kula. Kuliko mwana namuguze kama matafari namuade ko sente yes sir ya nkubide tano yakubata ya, nasanza apanga matafari atenga walugu agasoka nena sanga baga kwata muvubuka mtu miaka 2 nga mwetano 2 mwebi aina ne mirime emidala na matafari ge marunji yes tigatika magumu kati ne mwaka mitwala tayinga tano nungi kutte era nalisa ko miemu omfuna bulungi yes sir na ye yangambe nti anze Sera chuo msana mba matafari. Yes. Sera chuo mkuba, ntema kutaka nendi tuma, nendi samba, nendi vika, nendi nendi nako le mirimo jange milala. Oh, yes. Mfuna. Na yenge tanuru ye, elimwe milioni satu kubanga ngeenda jugu la milioni satu mwe mitualo chenda. Matafari yali nguzi za mitualo. Chukumi. Chukumi mwa satu. Ile taka? Iye. Gali ya beyi na kuzi. Iye. Gage bumba gali kusente mpiti bibiri meka. Mcharu. Mfuna, nyinga bivubuke bila labiri yoko. Tibaina gasamba taka. Tibaina gasamba taka. Tafali ya bea, tenga ilika hati ya matafali gatambula nyo. Yes. Mfuna che mkugamba. Kakati, wachibu mkwato bukadebu wange busatu, kali kankwateko bubili ya mkuna haba kozi mkuzi sizako. Mm. Mfiru wachi, nganyine bintu bila labiri yonkola. Obukadebu wange buno bubili. Sibu yeye mwechilala. Omuntu aina smartphone akuba matafali. Kakati yawe wali obuzibu nosanga akute smartphone. Ne yisimu okubaza ati. Nze mwami kasatu ncha nze mwembere ruwero. Yes. Banansonyiwa nabakiriza. Abakiriza badda ku simu buli kantu kuba simu buli kantu kuba simu. Nako wa masimu. Bobo njagala jangwe nakuzanga ezo kubera ku cyaki gende. Nyo lwa kuwa counseling siru akuna rwendo. Yes. Jangwe nosanga bajya nkusande. Ne yisimu wali ngati wali masimu. Wako Olimu nimiro ufukirira. Ndimu nimiro ufukirira, ona akuba simu. Kazatu na akuba simu, nagani mbade mpoza wako pasta. Nojiku wate dakika 10. Ateta vako. Ate toinabu umugobako. Yes. Omfunabulu unji nyo. Okanda kwa gana luka tamba, deno bize. Tachitege ila chogamba. Katumawa wakajite kamu nsawu nomula na akuba. Kakati nze chenkola. Bwemana jira bideko njireka mmotoka, oba mwinsula. Yee. Omfuna. Nchifuna. Bwemana najira bidenga njina simu jienja gala kati ubona abona na yu. Kuwango boi ina umuntu watu kuyagala kubile, o ina appointment inebidala. Enda zingiramu. Kakati enda la zingiramu.
esimu na liyo kuvugira no jitamwa. Na ye jukira ntio okuba masimu sente. Yes. Kampuni ezale tamasimu wano zizani. MTN. Airtel. Airtel. Bakaga nyo. Na ye kumpe buli kuchalo. No muntu wata inachari. Olaba nubu wala buna obuto miaka kumine na kumine etano. Buna obadebu soma. Yes. Na tebucha soma buli na masimu. Atika tijimia kajisi ngoko li zino kampuni. Kakati simu yachi. Gumwano miaka kumino mukaga. Anyumi yako nebani. Noteka kogundi, noteka airtime. Airtime. Omwako teka ko sene mikolozi. Singo chibala. Mpitivu. Simu nekulida wedele gwe noga gawaza kampuni. Nenga guli mwafu, olikuma simu. Time uje wali kolede, mwa simu churu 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 churu. Baso wadu yogira kuchintu eji. Nenda, baada bawa report, abantu tufulumia sende. Chino sicha abobi. Na ye oruguduli Orient Express Highway. Tulisa suri yungu mitano, mwaka zine tonto. Na ye mumwezi gumu, ruasoloze za uumbi uvidi na chitundu. Mumwezi gumu boye guti? Ii, abantu wala waka rudu kilaku. Kwa hati wachoke denende wanga airtime, oteka ko bili tezizibia. Bili, ugenula angu kwa zize yungu minya. Kakati yungu minya zoko zize zabu, ono zibaru mwaka. Ziba sente pitilivu. Zo sente pitilivu. Ni inga masimu kukubiyo kubuza kumuntu. Muli mtu ya no dedeza, no buze ogundi yewa. Kwa ziba hatu gama gama soko. Koko kwa hathara. Hatu obubuzi. Hatu obumese. Ye wali ngoli yao akubide mwagaru wawe. Esimu emocha na utu najiza kulala. Najiza kulala. Sele zibu wako nuzizako. Ochitegede bulungi nnyo. Nze nalinde tingo wangu masereze nakoza. Nedda. Oyo pandi musasira ko. Naye ate mukwano gwa banga ali mu Uganda. Nze wange tiyali mu Uganda. Yali bweru. Naye abali mu Uganda nga erosobola okutuuka o. Fumiti za mwami kasatu. Omwala gwo yagala. Ali mu kilo mitem. Eh? Ekyukubisa amasimu agakalekereke. Nwe bakakubulire. N'okubba emitwalo esatu kiki. Baba kawu kana. Kadate namukubira ku omugga bagudu naite. Nayo kirewe sawo. Kakati atono nya sente za kumuga sato zilina. Naye wera bidezo okubye. Ha izo tutezibala. No kuba masimu no tuko kubira nge kaba kusaba matago omwana nga tegaliwo. Yes. Naye nga sente singo siri kira sente za kusiza ade zikula matago omwana. Naye nga abantu bewabuziza ko si business. Nse ndo uzanti simu ya alibadea business. So kwa basa ugama tu divati nse. Sente kwa tuzi chusiza ni mwifacho kwa labi zani kwa zi netuziza mbitu ilala. Aha, netuziza mbitu ilala. Waluo mwana kwenda gamba. Nemu gamba antikwe. Oina sente. Echa kukuzi sa smartphone chichi. Yafunye milioni ye. Yes. Agenze mduka na gana nge. Tolina cholina. Tolina osula. Mfuna. Yes, sir. Nebula angiti ya manga. Tolina. Na ye oguze smartphone ya mituwa longa. Sam. Ainzo ba waliwa bali ba mujerika katazebara ganti yafunye sente. Katu yokoji kwato yisimbe wanonga nenga toji yamba de good olubege na ye ya mitwale esatu okute smartphone. Omuntu ategeera era omuntu anagaggawala kuleve iyo je tuogedde kota kwata smartphone. Eyo ja kujisanga busanzi. Wanji? Hey, ja kujja maso. Nga ne bintu byokoze musobola kuvamu amagoba. Na ye sente ze watunze mwe chintu atogule smartphone. Ho. Songa ate akasinibwe kabaka simu ka mitwali satu ekitu yebuli kumeka obusemba yo bwena oja kuliziganya nebo yogera nabo nayo kule smartphone ya mitwali nsavu alabira ko filimu alabira ko biki biga saje gwe mulembe ogera bifuna chovula bantu kati wanu mubuga wanu mu central one abavubuka ba wanu ononsonyi okwogera ba bebata weru wabaja kuhiga nyobu bi, baja kuhiga nyobu yae nobu kumpanya. Kumanga baga denyo kuhiraga. Barugo jami. Nzi nkugambi umwana vachi solo. Najia wano, na alima, na vako, nzi man vako nga bainobu kadebu satu vuna. Na kukumila simu na gandimu kuzimba. Na kugama tinaguze boda boda. Na atini najireseyo kakati yekola. Ayeke domundu kata azema pakasenda. Ata azema pakasi. Nini wanu msento tojia umundu? Nini inga aliwa na abawun singa bubawun singa mikono wati. Abawun singa kumani.
na kuambala ko bulungi kakati emyaka nigiryo kajikuitako yes okitegedde nchifuna bulungi ate emyaka egisooka bejikuitako ejo obuvubuka bwe jamani obugagga bati buchazi luli watugamba nti kakati emyaka gisuka 35 eh ate obuvunanyizibwa bweyongera obuvunanyizibwa bugenda bweyongera myaka 35 ngo ino bwana buna echo kitufu kubanga tojja kubirira uli musajja oyagala okuwasa oyagala omukazi mukazi akulyako sente ate bwobanga oli misira abalala yagala abawala batana yagala aina omukazi n'abebweru waliwo omwami gwe nasekeredde ku kyalo aina abakazi simanyi babiri olifuna die mirembe oli manager aina abakazi batano niyo oli manager ku famu y'omuntu buli katoka akakulamu n'okwabba omusajja alina nyini gundi nagamba n'ogamba nti ono amaani yamuteeka wano na kutike mene, na atika bichi, na atika bulichimicho, na chona, ya. Yeah. Anunyo kufujiri ya wantwani. Makata mzito wele, omanyimu na bufana njimu bate kama babu teka anga kuchi. Family planning. Family planning. Akasajja kadide, kati somu kazi, kutabana munana, kanoka yonka, kanoka nyizira, kanoka limugongo, nebuwa kute wansi. Akati ye, nebe kubwa mkwano kucha kunyumiru hukwo. Kumulimu kwa akula? Yee. Tiyani susimuchara tia? Umu. Kumulimo kwa kula tiyali susimucharo. Kakati school fees nezitu uka noli okola babu wabba. Yes. Tali nyirida ko. Tali ambala kumpale. Mwami kasato. Sagala. Nze si chagala. Nebe na weli la abana. Nze nemo kwa mbali suti. Katichinga siza chinga baba na bempele demba. Wado ulamu obulunji. Nze nga fude. Ndi ataka. Ngoli muna kuwavu. Ngandi muna kuwavu. Nse nsazi. Kumanga na mana nebiba nakula nganchari. Wabaki nda kula biyabu. Nebiba nakula tetebi kumala. Yes. Yo msala agenda kula senemeka. Alabiliza makaga alabili na we mzei. Heroja kutuke kisela ngokoli mabukoli. Mana tibane tide sukari. Nzenda baso mesa. Nenkola mwenti. Mana bambudeko. Bayi no mfuna inzwa bunji. Hato mfuna inzwa bunji tebu koma. Alewa inzwa kutana kubileta. Kati nze sagala. Ngambe mwana tinda muwele la. Luachito mpade sukari. Yes. Kati. Nino kuamba lubulu njinga no mwana asoma. Na yo mfuna inzwa buku itilidako uo. Kumanga watandika ekintu kyota sobola kumaliriza. Omunomale miyaka 10 toguze rugoyi. Nomale miyaka 10 toguze rugoyi esaba biri munyobero dugala esaba biri munyabera abera dugala dugala amanda nechisati chakolera mu kizo kubanga kibuchachugula te kiya kiki nabanga ko naye ayina abakazi batano nabana nga 18. Urani bada funo bwere ate olina azala. Obo funo bwere olina azala. Obo chali wano na kukubira simu akuita ati goliye abana balwade. Goliye abana tibaina sukuru fees. Yes. Akati no bilange saa biri munyota gala. Tu bajana kuyamba kubaka zaabo. Kubato stress to ina manyi gaba tukiriza. Echo cho kino kubawo. Ochitegede bulunji. Akati no ita mu nsinga to ina sanyu. Linga yanonye sanyu mbakazi ni ina lyo kwa obulamu n'obumala ko nga obona bona bona kye kiri ekintu kye tuyise fagali fagali n'obeera nga ebintu bya fagali fagali toyina mirembe yes towumulako era nze mbatya kubanga obeera n'omukazi omu mwami kasatu ne bakusaba pampa ne bakusaba sabuni w'abaana ne bakusaba ekizigo ne ba wali pampa bannange ne kati bali setteeka ndoze oliryogera kulala ligenda kuwonona bwononya ate basajja bali ngambi na isi naliso mako. Omuchara, kika kutanda no nzala mwa mwana. Ngoli wewelu. Sibili hivi bade be wano wewa nyinti ngena kumuja kubivye. Omwana ono, tumulabidi hawa meka? Babiri, halfway. Bwemba pampa za mtuwa lungula kwa za tana. Nawe nungula za tana. Kumanga, ba kufuni ya bwelu hili. Kati awali ulutaro. Ni hati hatawa saji ya wenzo chuko sate jogo. Ne baba zalamu ngabaga matuja mulabirira babiri ekyo nacho kibatwala mbwezo bwechekecha waguru kubanga bali omuntu azala abana nzinga matirye teka bali mulesa abafe nabo bayirwanye kubanafa abatukole amateeka abatubagira amateeka eh bali mulekedde naga ntanti gwe kabazala abaganda yes. Bagamba nti simanyi ayewezo mumba bagwe bazikuba omfuna njovu simanyi telemirwa masanga gayo olide nenze kisali agadde ku mukazi nti mbadde manyi nti baasitadde weteeka nti naye bwaba ayagala afuna ebyobusika kulwa ku musajja ayinza okumuti akuwabira omusango n'agamba nti nanga mpe ebintu ekyo akawairo sinakazuma tebaka eryo tujja nja kumala disoma tulitu kakati mwami kasatu ekigambo kino eky'okukola yes
Echo kukola. Abalala. Bwakola ku kintu ne kigaana tayagala kukiddako. Anti kyagaana. Anti gwe muwendo. Njagala nkolera mu kiveeyo. Omuntu ayagala kolera mu kiveeyo. Yes. Tusasudde muwendo. Era ebiseera ebisinga ekintu ekireeta obugagga. Teri mugagga talina testimony mabega. Engeri gye yakolangamu ebintu ne bigaana n'ebigaana n'akola okutuusa bw'akitegeera. Ekintu ky'okola tokimanyi. Bekitambula ne beziba nnyaanya. Kakati ennyaanya emabegako zibadde za mudibo. Yeah. Kati ziri katale. Kati oli ayakirwamu kati yakifunamu ssente. Abala n'amanya kati. Yes, bolola season azimanyi. Akintu akiruddemu akiramu experience. Gw'ojja n'ozirima mu nkuba n'ogaana n'alimya yiika bbi ennyaanya ne zikubalira kale. Naye ogenda okutuuka mu makungulo okujja okugamba okujjayo boxing abaga nti eri ku mitwalo esatu. Naye ng'eddagala ly'ofuyidde ate ozirimye mu nkuba eddagala ly'ofuyira lyerina enkuba lyejjako buli lunaku ofuyira n'okozesa eddagala lingi nnyo ate ne zidiba. Kubanga ekidiba bonabona abatamanyi balimira mu bali abagezi. Balimira mu sizoni bamanyi sizoni gye bakwata ya musana kumpi n'amazzi ne bafukirira. N'eddagala akozesa ttono. Kakati be bali ku ssente. Olwalire ensawo ya bbiri nze namulimako sikyamuddanamu because nze simulimu ebyo nze ndimulimu wa mwanyi na bitooke. Yes. Nalimako nasooka ne mulimako awo n'akwatayo ne nfuna sente nga buli nsawo ngitunda 225. Green paper. Green paper. Yes. Ha! Ne nga kamuddemu. Naye saafaayo sizoni kimwe bamulimira. Oh. Kati ensawo nefundikira ngeri ku 23. Nga tanze sina lutalo nalimbirimye nganduza. Si kichande ite. Ati nabitekana mugundi yo. Ati nabitekana mu nimiro yange. Yes. Mwanyi ento kwa tibita nimiro. Ato bisima na lumaga maga. Okisegede bulungi. Yes, sir. Kakati, olwalero abamulina, abamufukiri ya bali kusende. Azema. Ensa uyabiri mwetana. Boxi yenyanya simanye li kusende meka. Kakati gojano obirima. Kubanga bakugambye baba akubaliddemu naye nga tomanye toyina experience kati bw'ojjanga ofiirwa ekivaamu ng'oyiga w'ogwira ku mugezi n'akuyamba nga ndi buli otuuka mu sizoni eno kola bw'oti bw'otuuka mu sizoni eno kola bedi. Yes. Kati ono ogenda okusimba wali akatale kali wali baba bamanyi sizoni z'ebintu naye ekintu ky'otaliimu tojja kufuna akuyamba ekintu ky'olimu mulai niyo moja kubasanga kubango chirimu ya sija kutula butuze eno nze ntanike kugamba nti otegeera mwanyi zitambula zitya mwanyi nga sizirimye nga tozirimye naye muono ziteekawo no zibira mu gazi kutawanya omulimi wana kusangira ku nnimiro sibya mpapula sibya kalamu sibya kalamu agambe nti kola boti ne boti abaganda bayino lugamba nti omuwese kya muzimbya kukubo muwese mubazi Mwes. Kulagirwa. Naye yabisoma ebyokubajja. Yes. Oba okuweesa. Kakati gw'ono omulagirira ki ng'amanyi. Naye ogenda mulagirira otya. Ogenda musanga ng'aweesa esefuliya. Kandeta kyakulabira. Oba ekikopo naye nga ali ku musolo mukadde. Bakiyita ki? Ku mutindo mukadde. Yes. Tekinologiya ayiseeko. Kati gwe watambuddeko wabadde bwe n'omugamba nti singa akantu kano kakola n'oteekako kano n'okeke kaliko. Yes. Ate olw'okuba nti ye ky'omulagirira ategeera mangu. Kati ekyamuzimbya ku kubo kola ki? Wali wadde omulagirira ki ng'oledde ye muwezi. Naye yeetaaga amagezi amalala agamutwala mu maaso galina. Olina kye walaba. Yes. Walaba omuntu ng'abaze ekino omugamba nti kino kiri bwe kiti. Naye baina kusanga mwecho nga muuli yes kwati baje kusanga kuko bakulagirira ekintu nga tubamanyi kyokola era sijaga manda abantu banyamba yes amagezi tojja gafuna nga toyina kyokola naye bo bako ne kyokola bagezi ojja bafuna pastor nga bulijjo akadeke katusalako mbadde nsaba obereko ekigambo kyolekera abalabi bafa Adonai TV nga tufundikira programu yona kulwali banna Adonai TV mwenna tuli mbiseera nga bino b'obiraba embeera nzibu ensi nzibu naye bw'onookola ennyo biseera byakola nnyo ekyokubiri koppa amagezi oleme kola amagezi g'obyo ebiseera bisinga bibyo ne bituuka n'okulema n'ogaa ti bifuna koppa amagezi noonyereza ku banno tuukirira abakutteyo
Ababi kwa siza ni bikola bulungi. Obebi njini ya nawe biwe gomba. Mubuza magizi. Bajia kuyamba okolebi nitu ebitufu. Yes. Ebijo kutuwala maso. Tuino kole nyo. Mwami kasato nzi. Abatu uliza ambale kerechi. Nkola nyo. Yes. Miaka njina minjiko. Na ye nkola nyo. Nti. Bwemanga chali na mwamani. Nkole biye miaka ichinana nechenda nechukumi. Benabantu seyo. Tuino kwebalidia. So. Tulino okole nyo. Okulabi kanti. Tuwamba. Wow. Yes. Amurungi mulewe for Adonai TV. Tuwe wazo msumba. Ulamageza hago. Nuhuru mkagalo wa wike jia. Agena kuma o. Na te. Atuongele kukuvao. Tegeza noe ya wade tani na wakumanya. Budi wa mkaga sawa bili. Programu. Isole mkulu wa dugala wala ba. No msumba hino Nyanzi. Aba konyo. Nga tuyamba. Ukulabi kanti tugenda maso. Mbula mbuwe nseno. Nsika dendi kasato Godfrey. Omuajizu wa programu. Omusumba hino Nyanzi. Israel Salam. Wa Seeta Victory Cathedral. Mwerawa.